Abatuuze batwalaganyizza abafere abeeyita abalokole ne beggalira mu muzigo. Poliisi bakunuddeyo ne beekola obusolosolo nga bino bibadde ku kyalo Kitega e Wantony mu munisipaali ey'Emukono. Poliisi etaasizza abalokole 22 abadde bagenda okuttibwa abatuuze ku kyalo Kitega e Wantony mu Mukono munisipaali oluvannyuma lw'okugenda mu buli muzigo nga bagusabira. Waliwo agamu ku maka ge batuuseemu ne bategeeza nannyinigo nga Yesu agabawadde era bagaveemu ekijja abatuuze mu mbeera ne batandika okutwalaganya abalokole bano nga kwatadde n'okubakasukira amayinja era okukakana nga abalokole bagaliddwa mu muzigo gwabapangisa. Kino tekirubadde batuuze ne bongera okukasuka amayinja ku nju nga ssentebe w'ekyalo George Bongo bw'agezaako okubatangira okutwalira amateeka mu ngalo era abamu ku batuuze balabiddwako n'emiggo nga baagala okugejambula abalokole. Abatuuze bo bagamba nti ekiviiriddeko okutwalaganya abalokole bano kwe kugenda ku limaka nga bagalagula nti balogoyo era nga muno mwe mubadde nnamukadde Joyce Katwe ow'emyaka 8 abalokole gwe batuukiridde ne bamugamba nti aloga ekyalo kyonna. Ne mbagamba nti nze nga mbalogera sina kye mbalogera nti gwe otulogo oli mulogo mukazi gwe oli mulogo ky'onoola wajja kukiraba era ajja kukituukako ajja kukiraba tokyekanga. Bawaayiriza ssenga wange nti nno mulogo nga beera singa obuloga abo tubakoye ku kitundu. Oluvannyuma poliisi okuva Wantony ezi n'abasirikale batono abatemeza ku poliisi y'Emukono ezi neggulawo neefumya abalokole ne famire zaabwe era nga muno mwembadde n'omusumba John Michael Emiru ng'ono webadde bamuteeka kabangali yannyinnyidde ekigendererwa kye babaddeko eky'okusabira buli maka. Poliisi ebalinyisiza kabangali kyokka nga wabaddeyo katemba omu ku balokole bwe yeefudde alinnyeddwako emizimu okulemesa poliisi okumutwala. Ssentebe w'ekyalo George Bongo annyonnyodde obuzibu bwe buvudde era n'ategeeza nga bwe babadde babanja abalokole bano omwaka mulamba ogw'enju gye babadde basulamu. Buli agenda okujja kwebusiyaaoe ne tukola statement ne tugaweereza kati omusawo gubadde mukyalo. Ebyo nga biri bityo waliwo ne landiroodi avudde mu mbeera n'ateeka kufu ey'okubiri ku kisebe kya NRM mu Luweero lwa bbanja lya bukadde obusoba mu bubiri. Okuva mwaka guno January nga lumu January ne batugamba tubagumiikirizeemu paka nga basomye bbajeti ekimizi ne batugamba baayo ogw'omusanvu omwaka guno nga bajeti emaze okufuluma bajja kuba sente baziteekayo ki ku akawunti batusasule. Kyokka ssentebe wa NRM mu Luweero Ronald Ndawula agambye nti bali mu nteekateeka ya kumusasula newankubadde wabaddewo ebitatambula bulungi mu kibiina. Wabaddewo okulwawo okusasula naye era nga bulijjo lwakuba landiroodi waffe obugumiikiriza bumuweddeko mangu. Ono oluvannyuma tulamuzza ekifo wagenda okuzimba ofiisi ya NRM ssaako n'ekisebe kya disitulikiti y'e Luweero era nga mu kiseera kitono kigenda kuba kiggiddwako engalo era nga kyakuwemmenta obuwumbi 5 obwa ssente za Uganda. David Musikalyankolo ne Mugema Ishaka okusekedde guli lino Rwabukedde TV.